Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Muli mutyaje musinzira okwanga mutugoberera katusubire muli bulungi. Muli mutyeyo amanya nze Waso Emmanuel. Mwebale nnyo okwanga mutu supportinga kizaamu ddala amaanyi. 0701966852 namba ya internship abayizi abasoma ba students ku campuses ez'enjawulo mukube ku namba emufuna internship deals. Winnie Nwaji mukyalo nabadde nnyo mawulire ennaku zino zonna si mu bulungi kale ne mu bulungi abaddemu naye obulungi bwabaddemu nti alina akayimba n'oli omuwala gwe muyitaani ono nakuba rap Rachel Ray ndowooza n'akayimba ne Vinka naye ebisigadde si mu bulungi aze nga asikanganya nnyo omugwa ne bannamawulire n'abawagizi be bennyininyini olw'ebijja bimwogerwako nti empisa ennaku zo zongedde okusiiwuuka naye waliwo okunoonyeza kwe tukoze okufedda mubamu ku mikono gye abali close ne Swangs Avenue atugambye nti omukyalo ono ekimukoza bino byonna bimulaba ali mu kubikola so that afuna oluwenda Swangs Avenue wemugobera ayagala Swangs Avenue emugobe kwambu agikoyo gibeeramu akoye embeera eriyo ekisooka ekimutabiza Swangs Avenue kumufuula second option oba second priority. Swangs Avenue focus yegisinze kugiteeka nnyo ku mwana omuwala Vinka Lujja ono yatuuka n'okubeera signed Anderson ne mu taking over nti buli kikalungi akalowoozebwako mu Swangs yalowoozebwako Vinka Lujja n'olwekyo awulikanga atabisobole eyandibanga zino ezimu ku nsonga ezaviirako n'entalo okuvaayo okujjako Winnie Nwaji era kwakyankalanya nnyo ntale n'alaba nga tebakyamufaako nga manyi bagawadde nnyo Nwaji. The same thing ne Nwaji ekimutuuseeko nti agali mu nkuubo aba Swangs Avenue tebabuwa nnyo Vinka okusinga ono akoyo kumuteeka mu kyokubiri ayagala abe nga yasooka okulowoozebwako. That's why talina ngeri gyafulumya okuba n'endagaano nabo. That's why alimugeza kukola byakolakola ebyo wakiri akweseka ly'akawaayiro ka Swangs omugoba ng'emulanga indisciplinary cases. Kitegeeza bamugobesa indisciplinary cases ate babagobe mugobe okuva mu Swangs nga bataminetizo contract aba asobola okufuna compensation ey'emyaka gy'abadde asigazza kubanga yabeera bamugobye si yabeera asazeewo okukola ki okufuluma sina kino okufulumako kennyini kuliko obwayiro bungi nnyo nga bw'okiwulira bagamba nti afuluma Swangs Avenue nabatalina balina balirira kubanga bamutaddemu akasente kabo kubanga bakola ki bamulabirira n'okumufuula omuyimbi w'etutumu. So bye biri awo naye katulabe gye binaggweera kubanga bw'omuntu wakuleetyo ng'olina kukola mpisa mbi nakukola mivuyo okusobola okuba ng'odduka ekintu then tebiba byangu ennaku katono. Katulabe tikinaddira ku side za Swangs Avenue Winnie Nwaji nekye banaakolawo kubanga batakkiriza okugenda kwe. Nkola ne Beaver Organic Jessica Beauty Center genda yakujjanja obulwadde buno obukuluma bwonna akozesa natural herbs n'emmere ne yaffe ya bulijjo gye modifyinga ne bakujjanjaba. Nze Waso Emmanuel.